So nga Mukama Katonda yali atuwadde omukisa ng'abajja n'amadiini nga tubasinza okugamanya amadiini gaabwe ge bajja nabo, tetubasinza okugamanya n'okutegeera Katonda. Naye abatukulembera mu madiini omulaba atumalawo, ate bo gwe basinga okutya. Bannaddiini bawulize nnyo eri omulabe, eri abalabe baffe, bawulize nnyo. Kakitwala buli mulabe waffe waali abali mu state tugiyita slave house, Entebbe ne bakama baabwe eno, buli kimu kyonna twafuuka babbeega. Naye nga temumanyi bakulembedde kusaba, mwe mubalaba kugolomola, mubalaba kubeera bulungi nga tubonaabona, omunaku abonaabona, naye ate nga nabo basabirizi. Kyekitufuula third world, ensi enjavu ziri eza wansi. Gwe batubalira ti mu nsi enjavu nti a Uganda mu bwavu ekwata kifo bwekiti. Naye ne weerabira obuvunaanyizibwa bwo, ne weerabira ebintu Mukama Katonda bye yakuwa, ne weerabira obugagga bw'olina mu nsi, nti bano abakuyita abaavu ate gye bajja ne bagamba nti aa emiti gye givaamu eddagala, emmere ennungi, ebyabwe biri nakyo bikolebwa bikulira ku butonde bwa Mukama Katonda, si bijingirire. Lwabutamanya nabuteewaayo ne twefuula bateesobola olw'abantu abawezebwa obwongo. Gwe obayita basomye nnyo, naye nga basoma kutuula mu kifo ekyo asobole okusabiririza, naye ng'olumu akisabira mu kyabanaku, naye ng'omunaku tekimutuukako. Tuddeyo ku mulamwa gwaffe omukulu ennyo. Bannaffe bannaddiini tubagoberedde era tubakkiririzaamu ebbanga ddene. Ebigambo byabwe tubyesize nga tulabira ddala batume gye tuli. Naye lwaki balemeddwa okugatta abantu ba Katonda n'okubabuulira amazima agataasa obulamu bwabwe mu nsi Buganda? Byebibuuzo bye tulina okutambula nabo Abaganda. Tutunuulira enjawukana z'abadiini, obulabe ze bwaleeta. Bwaddako emabega ne twetegereza amadiini engeri gye gatutabangulamu Abaganda, ne tutandika okwetirimbula, Abaganda ne tutandika okutulimbula baganda bannaffe, ne batirimbula baganda baabwe. Weebuuza ebibuuzo bingi awo wetujja. Kyali ddala ki? Kyebuuze, kyali ddala ki Musoke okufumita amayanja effumu ku lw'eddiini, Kabanda n'akwata ekiso n'atema Mulindwa ensingo n'agikasuka wali ku lw'eddiini, kyazze okutuga Ssenkubuge n'amugwambulawo n'abutuga ku lw'eddiini, Abaganda ne bagamba Abaganda bannaabwe mu bitundu ebimu amadiini go ne gagobululamu ne gagabana ettaka buli ssaza. Naye jjukira mubadde bumu ng'Abaganda. Kati bo bazze n'empagi yammwe Ebawuddemu Haruna musiraamu, George mukatuliki, Peter muprotestante, kati n'obupasita buzze. Awo waliwo obutamanya, waliwo n'entegeera. Jo twayogedde wano ku Kyoto Musawula, yatwogera ku nsonga y'amannya, naye nga abateesa bateesezza ku nsonga gye nazza emabega ne ŋŋamba nti ayi Mukama Katonda, twongere okukusaba otuwe okulowooza. Gweowadde Abaganda okulowooza endowooza enkulu eyo, gwe ne bakutikka erinnya erya Haruna, wabula n'olirwanirira nnyo okukasuka eriryo Mirembe, n'olwanirira nnyo Rehema, so nga naawe olirina waliriyimiriddeko nti Rehema Mirembe, Mirembe tumulina, Bahiru tubalina, Bakasozi. Naye ate awo nawo tulina entaputa yaawo bwe tujja okugituukako, tubeere nga tugitegeeza abantu, tukwate ensonga ku nsonga, kubanga bannamiramwa bali ku mulimu munene nnyo ogw'okubeera nti buli mulamwa gwe tukwatako omuntu agenda okuguwuliriza ng'ajja kuggyamu ensonga ebbiri ezimutuula ku bwongo bwe, n'atandika okukirowooza n'agamba nti wadde waliwo obukyayi obw'ebyenfuna, abalala nga balwanira bya byanfuna, naye abantu bano batuufu, ekiseera kijja kujja. Kubanga naffe tulina bye tuwulira oba bye twasoma nga tubiwulira ku bajjajjaffe, ne tugamba nti nno abajjajjaffe abo baali b'amazima, nga bwe twogera ku Katikkiro Kintu eyali teyasoma, naye laba bano bamulwanyamuli abaesomye abatisse ne madigiri agabamenya, ba inginiya batunda butunzi nsi, naye ng'omusajja atasoma yayimirira n'alowooza. Kulowooza Mukama Katonda kuwa kulowooza nakuntegeera kumuntegeererayo. Twabuuze baani abayakulembera enjawukana zino. Baani abakulembera obuteesigaŋŋana? Baani abakulembera okuleeta enkwe? Baani abakulembera okuleeta obukyayi? Baani abakulembera okuleeta obunnanfuusi? Kiri nti bannaddiini muli woleeta enjawukana mu bantu, gwoleeta okugeyaŋŋana, gwoleeta enkwe. Kati ekkubo eryo bannaddiini be beetisse omugugu ogwo abatuleeta okutumenya mu bumu bwaffe bwa Buganda, ne baba nga batukwasa liri n'oli ne bamukwasa liri, ne tubeera tutandise okuttiŋŋana. George nga munansonyiwako kyazze akutte Kabanda Mbulaga amutuga, agenda omujja mu bulamu bw'ensi kubanga mukatuliki ono musiraamu. So nga baalizze ne batuleetera okumanya Katonda n'okubeera obumu nga bassekabaka baffe kye bayimirirako ne bakirwanirira. Baani abaleeta enjawukana ezo? Ezo si ze ntalo enfu ze twogerako, ez'okuttiŋŋana ffekka ne ffekka, nga batukutudde kutuddemu, nga buli omu azze ku sayidi y'abalina ebigendererwa byabwe, ne batwerabiza Obuganda obutugatta okukola ekituufu. Ng'eddoboozi ly'abassekabaka ne Kabaka tugaanye okuliwulira, eritukunga mu Buganda okuba obumu nga tugaanye oddiwulira. Mumugoba mu byabufuzi, kitali mu byabufuzi, Ne bajjajja mubagobyemu. Ekitegeeza n'Abaganda ffenna tetuli mu byabufuzi. Gwe mulamwa gwe tugenda obbaleetera ate nga muzito nagwo. Buli omu nga yeerondeddewo oludda lw'ekibiina n'eddiini olutagenda kumugasa, n'atandika okulwana entalo enfu. Ng'atatta bakika kye, ng'atta baganda be abako n'ab'emikwano. Kisitwe emmundu agitunuzza mu Kangavve, Kangavve agitunuzza mu Kigozi, Kigozi agitunuzza mu Kaggwa, Kaggwa agitunuzza mu Mulongo. Bwe tutyo bwe tuli, twayawukanye wawukanye.